bamuyita munangate Amiru mutabani wa Shiba. Kakati nno ngenda kubeera nga nkuzannyiramuko mu katambi ka mutabani wa Shiba Amiru. So mu maaso awo abadde munangate Mazzi wali mu bbaafu. Mu maaso awo ngenda kubeera nga nkulagako ku Spice Diana abadde alina munangate ebyakakasa, abadde ali mu kweyagala bitya wali wonna. So nga ate Bianca omwana kyali mu kwekola e Kenya, Bianca kikambwe nnyo. So mu maaso awo ngenda kubeera nga mbikutuusaako alemeddeko, wabula ntandise munangate ne mutabani wa Shiba. Mutabani wa Shiba leero abadde Mazzi wali wonna, abadde n'amazzi agaliko ekifaananyi kya mami nga ali mu goyinga nago munangate crazy ng'ali mu mazzi wali muganda wange Amiru bw'atyo munangate akuze. Nkugambye nti nno abawagizi ba Shiba kasita balaba ku mwana ono munangate nabo bafiiringa munangate happy. Esayidi eyo. So mu katambi ako kabadde kakutte akati wali munangate ku TikTok. So nga nkwongeddeyoko Spice Diana nno muwagizi wa Arsenal nnyo nga bw'okiwulira. Kaakati nno mu katambi kano muganda wange abadde yeeyagala okamalako obumazi mwana muwala munangate Spice Diana wali wonna nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako. Nze mpagira Arsenal, ntambula Arsenal, nze ndi wa Arsenal, mpagira Arsenal. Arsenal, where are you? Arsenal, muri where? Let me tell you something. Let me tell you something. One more time, say, nze mpagira Arsenal. Nze mpagira Arsenal. It is my team. Ye yange jenjagala. Arsenal, muri wa? Arsenal, muri wa? Can you tell me one time? Bw'atyo nno munangate bw'abadde alabiseeko mu katambi ako wali. Jjukira nti nno oluyimba lwe munangate sitooko empya lwe lukyaliko era nga lukyatambula, tannaba kubeera nga ayirizinga oluyimba ate olulala. So lukyatambula munangate sitooko empya wali wonna esayidi. So nga nkwongeddeyoko mwana mulenzi ono Bianca eyeeyisanga abawala actually nti tali ekyo gwe kyolowooza. Ye yagamba nti no content naye muganda wange omwana ayogeza abangi obwama. Omanyi yakoze akaviiri nga bw'okalaba awo, obuviiri abukyusa naye leero yakakyusiza bw'atyo nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako. Abadde ne mwana muwala mu katambi naye muganda wange wabula bannange Bianca kyali mu kwekola munangate e Kenya. Ndabyekoko ne kano akatambi kaakati nno bw'atyo bw'abadde ali mu goyingamu munangate crazy wali munangate e Kenya gyali. Masemti abalungi ati nabagamba buli bwebeera Sande tubeera wano naye mu town nga tukyakala so kati oba kinamu obuzibu. Come every Sunday, every motherfucking Sunday, come with us here. Oh my God, wekyoli magenda wet. Naye ng'ajjukira nti nkutegeezezza nti yagamba nti kontenti era nga ekyamutwala munangate e Kenya ali kubeera nga akwasaganya munangate kontenti we gwakola esayidi. So emitala gyali eyo. Kakasa nti osubscribinga ebisigadde byonna tujja kubeera nga tukuwa update. Gwe kasita obeera nga osubscribinze